reporting live from the scene. I'm reporting live from the scene. Omuliro gukute gukute no bya dala guocha nyumba ku nyumba guzocheza mulaini batuze bakoze kisoboka kiganye police erese ekimotoka kyabwe kyafudde n'okujja bali mu kikanika naye kiriranye muliro ekizikiza omuliro kyengamba amazzi agabaddemu gaade gamazeemu mwaka amazzi agaade mu kimotoka gaade gamazeemu mwaka kimotoka kifudde kiriranye omuliro esawa yonna nakyo wawulira mbukyayidde totya kifiridde ne wano bakanika tuli mu kukanika